Luko Esigire ndi amyuko omwogezi wa poliisi mu Kampala emiriraano. Kino kyazzenga kya kikangabwa eri ffenna era nga bwe nafunye amawulire gano nasoose okubira mukwano gwe gwemmanyi saati era nankakasiza ddala nti omuntu ono yabadde amaze okufa. Nenkola kyonna ekisoboka okutegeezaako bannamawulire bannaffe nga maze obbikakasa ne bakama bange. Kuraisha abadde muntu waffe era tubadde tukolagana nnyo naye. Kuraisha ono gw'olaba nga bw'aba akola amawulire ge n'alaba obumenyi bw'amateeka obugenda mu maaso, bantu bangi abataasizza okuba nti no bafa mu mbeera y'okutwalira amateeka mu ngalo, abadde akubira poliisi y'e Katwe poliisi buli wamu nti waliwo omuntu gwe batta era nga poliisi ejja mangu nga mawulire ge obubaka bwatuwa tubuulira mangu ne tujja mangu kubeera tusanga ng'abantu bali mu bakuba, waliwo abbiddwa mu kitundu nga Kuraisha akwatagana ne poliisi ey'omu kitundu ne tusobola okuba nti no tuyamba abantu. Era ebikolobero byonna ebibadde bigenda mu makindye yabadde abiteeka ku bukedde TV. Poliisi ekozeewo ki? We tulembye nabyo ng'abyanika nga tasobola kukwekereza kintu kyonna. Era tukimwebaza olw'ekyo asobodde ofuula abasirikale ab'e Katwe, ab'e Kabalagala, okuba nti nno basirikale basobola okuba nti nno balina accountability mu mawulire g'abadde ayisa ku TV, Bukedde TV. So tuli mu kunyola kw'amaanyi era simanyi nkola bw'eri naye ndowooza abateesiteesi bajja kundaga abazadde tulina obubaka bwe tuzze poliisi enaggulu naddala mu kitongole kyaffe ekyaboogezi wa 300 ndowooza mujja kundaga ani gwe naabuwa naye tunyoleddwa nnyo. Mwebale nnyo, mwebale. Mwebale nnyo bambi. Omukulu okuva mu b'ebyokwerinda ssebo omukulu Luko Esigire oba katufunye tuyanza tuyanze ge.